Hallelujah. Amen. Okay. Twebaza Mukama n'olwaleero Crusade twebaza Katonda olw'ekisa ekingi ekizze kituwanirira bukyanga Crusade zino zitandika era zirituwa ekijjukizo ku season ya coronavirus nti COVID we yajjira Crusade zatandika eza online. Crusade twatandikira ddala n'aba Seventh Day nga tubayise nga tuwaddeko omutwe ogamba the last chance to the Seventh Day Adventists. Ne tutambula sabbiiti ezawerako era amakungula agavaamu weegali, abaalokoka weebali, abayomba. N'olwaleero abakyaddiŋŋana bye twayogera nabo weebali. Twebaza Mukama olw'ekyo. Abagabana obubaka buno Mukama abawe nnyonnyini ddala omukisa. Bwe twava ku Seventh Day kale bwe tutyo emmotoka ya last chance yatambula bukolokolo n'erumba abayitibwa aba Jehovah's Witness. Ku Seventh Day baali 19,000,000 mu nsi yonna n'ezigwamu. Research bw'alaga aba Jehovah's bali 8,000,000 ebyafaayo we binnyonnyola. Abakatuliki bwe twava ku Jehova twalumba ekereziya katulika n'abagoberezi baayo bawala ne batabani ba Maama Maria. Ne tutambula olugendo lw'ebbanga eryawera, byonna twabibabuulira ebyava mu lukuŋŋaana olwo. Abaalokoka tulina obujulizi olw'enjiri eyo. Ebibuuzo bye mwakwata ne mbitwalira abafaaza byakola omulimu. Abafaaza abateerya ntama baavaayo nga Pastor Luzinda nga Reverend Faaza Luzindana n'ayogera ebigambo ebyali bikanga. Novena simanyi oba tezituukanga oba zo zennyini ze zitakola, naye yali atusuubizza nti awo we tukutte wookya. Kale tetusobola kubeera balamu n'okutuusa olwaleero nti abafu be tusoomooza bagenda tugolokokerako naffe tujja kwewuunya. Naye twebaza Katonda ekisa kye kisukkulumye amaanyi g'abafu. N'olwaleero tukyali balamu. Bwe twava awo ne tugamba katulumbe. Emmotoka yatambula bukolokolo n'egenda paka ku bwaguuga bw'ekizimbe ekikyasinza empagi empanvu mu kibuga. Ne tulumba baganda baffe abayitibwa Abayisiraamu. Abo nno bwe twali tugendayo so ow'ebyuma n'akikola. Bwe twatuuka sayidi eyo ne batugamba nti we mulaze bannaaye, we mulaze. Abo nga banoonya mitwe, tebasoma ku kusala mpale kyekyoka naye n'emitwe bagisala. Ekisa kya Katonda Omwoyo Omutukuvu n'atuwalaawala n'atusobozesa aya ne zisomebwa mu lulimi lwazo, hadiisi ne zivaayo, era tulina obujulizi ku lwabo abaawulidde enjiri eyo nga Katonda akoze ebyekisa, nga Katonda ayambye. Kale ng'ababuulizi tetulina kyakwejjusa nti oba twatandika byaki. Olw'ensonga tulabye Katonda ng'ayamba, tulabye Katonda ng'alokola. So mikwano, olwaleero emmotoka ke yasimbudde okuva mu Bayisiraamu tugireese vulumula, oba oliawo n'omutwe tugukyusizza nga tugamba last chance. Luli tubadde tugamba nti Lubabu, naye ku mulundi guno tugamba last chance Lunyata.
lweje muliro tulazeewo olwaleero tuzze mu kyama kino kye bayita ekipentekooti. Lwaki abapentekooti temubalese? Twali balese naye bwe tulaba ng'omukatuliki bwali si bwe yatandika, ng'omuprotestanti bwali si bwe yatandika, kale tetulina bwesige bumala nti omulokole bw'omuleka mbu yajja kubeera bulungi emirembe gyonna. Tugamba bwe tuti katutuukeyo nga ku mulundi guno tetulina muntu gwe tulumba. Twagala okwebaza abasiraamu obutatunoonya, twagala okwebaza aba Seventh Day okwefuga. Mwayomba mu katono naye ngera kisuubirwa mwe muyomba kikkirizika. Abadiventi n'okulwana balwana. Okay, so ketuzze mu balokole abo balina omwoyo omutukuvu basuubira n'olunaku n'olumu okuyomba n'okwasimula. Naye twagala gamba olwaleero tuzze mu balokole, tuzze mu kipentekooti, ebyetaaga okutereera bitereere. Mwani abawa olukusa olutereeza? Musumba wa? Self-appointed custodians for public. So bibuuzo musobola okuba n'ebingi, naye ng'amazima gali nti tuzze nga n'olukusa olubabuuza oba olutereeza si ffe, naye twagala Bayibuli ebeeyogera etubeerere pulambulayini. Musumba etubeerere olumuli, the measuring road Ezekiel gyayogerako, ebeere pulambulayini, oba pulambulayini kyeki mu Luganda, ebeere birigi, ebeere birigi eteekebwa ku kisenge n'epima obutereevu bwakyo. N'olwekyo ojja kuba okoze ensobi bwona otwetikka. Bw'olaba bikuyitiriddeko weetikke Bayibuli oba n'abagiwandiika. So mikwano nga tutambula olugendo luno, wano tugenda kubeera systematic. Maloboozi gagenda kubeera kiriya nga tegaliimu wadde kabyo newankubadde okulabika ng'ayomba n'omuntu. Sabiraako. Maloboozi gajja kuba kiriya kubanga twogera n'abamuzeeyi, twogera n'abaana bawaka, nsonga ze twogera za mu nnyumba. Tulina okwekolamu omulimu, eby'omunju tebitotolwa. Kale olukiiko mu nnyumba, ab'omu nnyumba mwekka tubaaniriza, naye temwerabira ab'ebweru babataddeko eriiso okulaba ennyo nga bajja babuza ekintu kimu, naye bwe mwakkiriza mwaweebwa omwoyo omutukuvu. Okay, so mu systematic mu ngeri gye tujja okutambulamu tulina emitwe egy'enjawulo gye tugenda okubeera nga tutunuulira gumu ku gumu. Tugenda kutunuulira ekitabo kino kye bayita Bayibuli. Awo we tujja okutandikira, kubanga tugambye ti Bayibuli etubeerere ejjinja eripima, etubeerere minzaani, etubeerere mita epima fuuti. Abazimbi mumanyi bwe mubiyita ebintu ebyo. Okay, tutunuulire Bayibuli eno ekuŋŋaanyizibwa etya. Kigambo kye tuyita kanoniste ekuŋŋaanyizibwa etya okubeera ng'erina ebitabo by'erina 66, era ne kigifuula ey'enjawulo ku ndala yonna etabiweza oba ebisukkulumya. Tujja kukitunuulira. Bwe tunaavaawo tujja kugenda ku kigambo ekikulu Mukama waffe kye yayogera nti nditeeka ekkanisa yange ku lwazi n'emiryango gy'emagombe tegibuuzaawo ekibuuzo ekikulu. Ekkanisa yaani? Who owns the church? Ani nannyini kkanisa? Bwe tunaavaawo tujja kutambula nga tumaze okutemaatema bintu bingi nnyo ebiri awo mu ani nannyini kkanisa, administration yaayo, nga tunuulira obukulembeze bwayo, nga tunuulira ekibiina ky'abagoberezi, nga tujja kutemaatema ensonga.
bwe tunaavaawo tujja kuyingira munda bisenge bweba weema ya Musa tujja tandikira mu lujja tutambule bwe tutyo bukolokolo paka tunayingira awatukuvu bwe tunaavaawo tugenda kukyalira ebiyigirizibwa kubanga abantu mu biyigirizibwa we wava enjawukana ennene doctrines tujja zitunuulira ensonga y'ebiweebwayo tetujja gibuusa maaso tujja giteekako amaaso ebimu eby'ekkumi ebibereberye ziizino nsigo nga bwe tulaba enjigiriza ya Bayibuli ku nsonga ey'ebiweebwayo eya ssente n'ekkanisa eri etya. Okay, tuvaawo tugende mu nsonga y'obufumbo, marriage, divorce, remarriage. Ebintu ebyo ababikola oba abatabikola bayesigamye ku ki? Bayibuli gyatulungamye. Bwe tunaavaawo tetuyinza kubuusa maaso ensonga eyitibwa amafuta. Amafuta, okusiiga amafuta, chupa z'amafuta, tulabe amafuta yirizi, amafuta dogo, baganywa, bagasiiga ddi, galina makulu ki? Era geego agasiigibwa geego. Okay, ebyo na tugenda nga tubitunuulira. Kale bwe tunaaba tunaatambula olugendo emmotoka ejja kutambulira ddala tujja kukyalira ekibuuzo ekikulu ekiri mu Yokaana essula esooka olunyiriri 17 olugamba nti amateeka gajja ku lwa Musa, ekisa n'amazima ne bijja ku bwa Mukama waffe Yesu. Tulabe ebigambo ebyo ebibiri bitambula bitya? Tuli mu kisa, tuli mu mateeka oba byombiriri. So Bayibuli nga byonna nno yeeyogera zijja okwogera. Tujja kweyongerayo tutunuulire ensonga enkulu ey'Omwoyo Omutukuvu nayo tujja gyekkaanya. Olwo nno tujja kweyongerayo ensonga eyitibwa ey'esikatology, enjigiriza ya Bayibuli ku biro eby'oluvannyuma eri ki? Awo nga waawudde bantu nnyo. Tujja byetegereza lwaki twawukana nga tetuli baaluganda. Eggulu tugenda mulimu. Ensonga endala, controversial, family planning. Family planning eri mu Bayibuli, teri mu Bayibuli. Tujja bitunuulira. Okay, Christology, tunyonyole Kristo. Tuvaawo tugende ku ssoma eddala likuŋŋaanya nno lyaza ekibiina bayita enjigiriza ey'emizimu nga kwogatidde ebirondoola, ebisiba, ebibuukira, okwenenya ebikolwa by'abafu abaliwo n'abataliiwo. Ebyo byonna tujja bitunuulira naye nga si ffe twogera wabula Bayibuli egenda kutuluŋŋamya tulabe buli omu waanaagwa. Twenenya tukwogedde. Kale tujja kutunuulira ensonga endala ez'omunda, okusiiba, essaala ezisabwa. So ng'Omwoyo bw'anaatuluŋŋamya tujja kusembyayo oba oliawo bwe kunaaba kusembyayo ensonga ya interreligious council. Kibayita ecuminico interreligious council. Kituufu ecuminizimu kisoboka omusamize okutuula ku mmeeza yemu n'omusiraamu n'omupentekooti n'omukatuliki bonna ne bagenda ku oltaali w'Omukama omu ne bateesa ku ki kye bafaanaganya ekibaleesa obumu. So mikwano tubaaniriza awo mbadde mbayita mbuyitizi mubeere ne sirabaasi bwetyo bwegenda okutambula n'ensonga endala ng'Omwoyo Omutukuvu bw'anaagenda atuluŋŋamya. Kyetusinga okubeetaaza kubanga mwawaana nti abasiraamu bazibu nnyo tebalumbika, naye ate njagala kubagamba wano okusinga awalala. Naye mu byonna tukkiriza nti Katonda anaabaako gw'alokola, anaabaako gw'ayamba, anaabaako gw'aluŋŋamya. Olwaleero tuli balamu, enkya tetuliiwo. Gye tukuŋŋaanira Omusumba yatuyigiriza nti obulamu tye
lwaleero wetuli enkya tugenze bulamu tusoma bwa mirundi 2 oba omubiri n'obulamu obugenda okujja. N'olwekyo mikwano tubaaniriza mukama abampere nnyo nnyini ddala omukisa omusumba Gerard Mukuye, evangelist by calling. May God bless you. Amen. Mbasanyukidde mwenna abaze ku crusade. Tugenda kwetegereza ebintu bingi tukirininga ennyumba yaffe si mu bubi. Musumba ogenda kumbikulira. Yes sir. Tito 1:13. Tito 1:13 tuli mu Nyanjula. Tuli mu Nyanjula tukola enkya tujja kutematema topiki ku topiki naye kati twanjula enyanjula betukutteko twagala kugenda mpola kubanga ekyabajja mu madiini kikulu tetuyinza bakwata bubi. Abantu bagoba mu bika, abantu babagoba mu famire zaabwe, abantu abamu babayiga lwa bulokozi. Kati olw'ebyo byonna waliwo be bajjako obusika, waliwo be bagoba mu famire zaabwe. Oli yava mu Busiraamu nga bamugoba na jambira n'ayingira ekkanisa. Bw'ayingira ekkanisa n'etandika agavuyo aganje nnyo. Olugero lugamba the light that shines farthest shines better at home. Nti omusana oba ekitangala ekisinga okwaka ennyo oba ekyaka ewala ekimulisa ewala kiba kisinga kumulisa nnyo awaka. Kakati tetwagala tubeerenga bano Bayibuli beeyogerako. Abasomoka ne bagenda emitala w'amayanja ne banoonyayo omwoyo gumu ne baguteekamu ssente bwe baguleeta ne bagufuula mwana wa Geyeena emirundi 3. Kye tutayagala abaana bangi balokose nga bali vagini ne baluzinga vaginities zaabwe mu kyaki. Abantu bangi bala emiggo lwa bulokole bwe batuuka n'afumbirwa omusajja mu kyaki, omusajja n'amukola effujjo n'awulira obuyinike ng'ewaabwe takyaddayo. Abantu bali sitaaka lwa butali bwesigwa obwaba abawanika bajo stewards olwaba steward. Okay. Temufaayo ndoza waliwo omulokola akola mu byuma. Manya ali eyo waliwo omulokola atandise okuba simu ataataganye. Naye naffe tuli balokole basibo libanya. Nze Pastor Mukuye Gerard, ono ye Pastor Sakira Ronald. Tuli basajja bafumbo, nze ndi mufumbo wa mukazi omu. Tanobanga ku mukyala wange Divine Mukuye. Naye bw'oba oli mufumbo kyeyogerere. Ekyo nja kukyatula mu lwatu wannaye ndi musajja mufumbo nafumbirwa omukyala nfumbirwa omukyala ekyenkane yagwa wafumbirwa omukyala anfumbira bamuyita mmire Sakira. Okay, ebyo byonna bye twagala twetereze. Ovanga ku mwana obudde bwe abantu bavuga amafuta gaabwe ne bava mu mayiro 10 mayiro 5 ne bajja ne batuula mu maaso g'abasumba. Abasumba ne batagasa ne bata meeting expectations z'abantu abo. Ate nga tewali bulumi ne basigala nga bakumba. Enjiri eyongedde okukendera mu churches. Enjiri ebeera dakiika 3 kwana emikolo ng'era bwe tukiraiminga kyekyali kyaki. Enguzi efumbekedde mu makanisa, ebintu ebyekiyaaye, ebintu ebyokukyusa ebiwandiiko, abantu nga buli omu afuba okulaba ng'abaana be oba mukazi we yaba ateekinga over ne waliko kuyitibwa. Ebyo byonna bituleeta mu kwebuuza naye tukyali mu kukkiriza. N'olwekyo buli topic
tujja gikola ku reactions nga za njawulo. Tuli ku introduction musumba wabikudde Tito emu 13 ne 14 emu 13 ne 14 mu Bible y'oluzungu nga nsomye NIV otyo esomeseza ng'egamba this testimony is true. Therefore rebuke them sharply so that they will be sound in the faith. Rebuke them Sharply. Kwaliwo yampandikire naga lwaki oba mukambwe nnyo omuntu bw'omugamba empola aba tasobola kulokoka. Bayibuli yegambye rebuke them sharply, not softly but sharply. Kakati waliwo topic ze tujja okutuukako nga we have to rebuke, we have to be sharper just like a sword. Kisala luyi na luyi naffe ebimu kiba kitusaleeno. Rebuke them sharply such that you can rebuke them sharply such that they will be sound in the faith. Such that they would be sound in this faith. Basebo ne banyabo ekyo kyayita okubeera sound doctrine, sound teachers, sound preachers, be bantu abakulemberwa kibayita integrity. Ebyo natwagala obbiraba ekyaki ya muntu doctrine gy'osomesa yeesomesebwa batugambye ekiyamba omuntu omukuumira ku sound rebuke tujja gikyalira buli doctrine musumba tukyagenda and will pay no attention to Jewish myths or to the commands of those who reject the truth. Nti baleme kuteekayo mwoyo eri enfumo z'Abayudaaya. Enfumo z'Abayudaaya zeziriwa osanga Abafirika mbu nabo Bayudaaya mbu bali mu bika 12 beegabanyiza gw'oli mu kya Asa gw'oli mu kya Yuda gw'oli mu kya ebyo byonna ebyo byonna twagala kubitereeza nga tukozesa ebitabo bye tugenda okuba nga tusoma. Buli kintu tetujja kijja magezi naye kigenda kubeerako scriptural reference n'ebitabo bye tugamba nti byesigika ebyawandiikibwa abantu abeesigwa oba abakkirizika oba abatambula ne Katonda. Ezo references nazo tujja zikola n'emikutu tujja gikozesa. Musumba ayo tusomye ekyo kika kya approach number 2 gye tujja okukozesa depending to the topic, depending how decay that part is. Eyo approach ejja kuba mu Peter, 1 Peter 3:15. Peter ekisooka ezo approaches sooka rebuking sharply. Ekyo tujja kisobola. Tugenda kisobola. Kati approach number 2 era naye egenda kusinziira ku kiki tunaatwogerako. Gisome. Bible egambye Petero ekisooka 3:15 ayogedde n'agamba but in your hearts set apart Christ as Lord. In your heart set apart Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you. Always be prepared to give an answer to everybody who asks you about what? To give a reason for the hope that you have. To give reasons for the hope that you have. But do this with gentleness and respect. Very good. But do this with gentleness and respect. So we are going to use 2 approaches. 1, sharp rebuke. 2, gentleness and respect. How are you going to respect if the part is not so much decayed? Bwe tunatuuka ku kintu nga tekitwala mu geyeena, doctrine nga tetwala mu geyeena, tugenda kukwata with gentleness. For example, okwenenya ebibi by'abafu tekiira bwe kitwala mu geyeena, awo nja kukwata bulungi nkulage ennyiriri bulungi tusome ffenna.
ne bw'onooba gw'otaamye nze nja kubakaamu lwaki tekitwala mu geyeena bwe gamba teri bikulondoola gwe n'owakana nti nze binnondoola nga bikulondoola n'ebyewaffe ng'obikima no problem ekyo gentleness we are going to be gentle bwe tunaatuuka nga twogera ku bya abasumba specifically ku leadership we are going to be gentle era nja kwogera nga reverend nga nzenna neewombeeka bwe nti nja kwogera nkola bwe nti sigenda kubasongamu bwe nti nga bwe mbadde nkola ku basiraamu kakati naye wanaabaawa weetaaga sharp rebuke ng'ekintu kitwala mu geyeena for example marriage that freedom of marrying chasing and you marry another ekyo nga kitwala mu geyeena then we shall be sharper ku ddoboozi tugenda kukikola bassebo ne bannyabo kino kyetukola tetwikiriza bwe tumikiriza katonda yennyini mbabuulira nze katonda kino yakinteekako ng'omukulu emirundi kati ebiri nga neegayirira katonda ambuulire kyenzizaako ambuulire ki kyemba nkola mba musaba nandaga ekirooto ng'obudde buweddeyo eŋŋombe neevuga eŋŋombe bwe yavuga ne bagamba buli omu aleete ekisibo ky'endiga ze nga bagamba abantu buli pasita aleeta abantu be ng'eyali afuuwa ekkondeera ayimiridde ku lusozi n'agamba obudde buweddeyo mwenna mujje ssaawa yakulamulo buli musumba aleeta abantu be nalaba abisibo abantu ng'abasumba babaleeta naye mu prosesi y'okubaleeta nga bajja bafuuka nga bwe tufuukako endiga ebyaddala endiga shiipu ez'ekitere ng'ate bwe tufuuka abantu naye bwe twafuukanga endiga bwe tutyo nendaba abasumba nga bagoba endiga nga zibatawaanya ezimu nga ziweta ne zidda emabega endala nga zizannya endala nga zitomeregana abasumba ne zivaako ne basamba endiga abasumba nga bajjudde obusungu nga bali frowned nga beekyaye endiga zibalemye okutambula ka distance akatawera wadde kilomita okuva we bazireese ozirinyisa olusozi naye nga mulimu kamakanisa agaleeta endiga zaago mu layini ezaali ziteredde mu layini ezaali ziteredde layini gye nalimu twali mu layini ya UCC naye bwe tuba tusimbye ng'abasumba nga ntunuulira endiga zitawaana makanisa agatawaana n'endiga bataamye enjala endiga ng'enjala eziruma endala nga babuleese bukoze embuto tekalyangako kati ne bulumaaluma omuyonga walinga wali wayise oluyiira ne buluma omuyonga ogukutuseeko obuliga bwe bwalumanga omuyonga nga bulumaaluma ebisubi ng'olabira ddala endiga enjala ezitalyako kantu zigaaya evvu zifune amaanyi agalinnya olusozi ng'olusozi terulinnyika nga most of the sheep were emaciated they had emaciated bodies ziguddemu embuto ng'ekkondeera oli bwalifuuwa nti buli omu fuba olinyise wano endiga naye kyenva nsaba omusumba ne mugamba bwe nti mbadde nsaba onzikirize nnyambeko ku makanisa amalala nnyambeko ku layini eziganya okutereera ne mugamba gwe oyina abaweereza bangi laba ffenna tuli wano useless tuli wano and you don't use us I mean tewali kye tukola kubanga abaalimu mu layini ye baali bali stable musumba nangamba genda as long as ojjukira layini yo ng'ogendanga kudda oba ogenda okutereeza odde genda neŋŋenda ne ntandika okukozesa amagezi mu kirooto ge nali neewuunya
nga ngenda nyambako ng'olaba omusumba alina ekisibo ekinene kyebenyumirizangamu olw'okuwangayo okunene nga kimutamye ng'endiga zimutabuseeko yabivuddeko dda ali wali atunuulira buli muntu kyenva ngamba omusumba kakati bwe kiba bwe kityo gwe ekisibo kyo kinene asimbye mabega talengera mu maaso nga bala basimbye mu maaso talengera mabega ne mugamba mmwe tosimba gwe layini yo nnene giyimirire wakati otunula eri ng'amaaso go gakuba eri neeno musumba n'akikola ne muyambako n'atereza endiga ne mupositioninga n'agamba oh thank you oli mu layini ki ne mubuulira gye ndimu n'asigala nga yeewuunya ne ngenda ku layini endala nga mbatereza positions mbateekamu mbasimbya layini ne nnyambako kakati nga buno obuligo waliwo obunafu obwo obwali tebulya ne mbagambwe temulina maanyi galinnya lusozi olwo tyemumaze ebbanga ddene nga temulya omusumba abuliisa nga waali tabangako na kamere naaka abufugisa maanyi bwona bwona bukozese bwe buti bino bya mwoyo kyenakola neŋŋa kati ono muwe magezi ki gabaga neesibya obuliga bunafu nga tebisobola kulinnya lusozi kyenva nkola puulu ne mbugamba kati buli omu sindika munno gwali eno sindika ono bwamusindika nayongereyo step webwaliriza oyongereyo step ne bakola akajegere ne beesindika bonna ne balinnya olusozi ŋŋenda okudda mu layini yange nga yalinnye ng'abantu bonna baggwereddeyo olusozi lwali so steep and slippery nga luwanike nnyo abantu balulinnyirira nnyo ng'ate luli smooth kati we namala bonna bonna okuyambako okulinnya omuntu n'ayima waggulu n'akolera ettima eitha oyo yali afuuwa ekkondeere oba omulala yenna n'ayiwako amazzi ku lusozi bwe yayiwa amazzi ku lusozi nengezaako okulinnya nenseerera nenzika wansi nenziramu nengezaako mba ntuuka wakati nenseerera nenzira bwe natuuka nga binnemye neŋŋamba mukama nkwebaza nemeddwa okulinnya olusozi olwo naye ndi musanyufu tinyambye abangi ne balulinnya ndi asiza bangi era kale nze kimwanidde kufiira wano nga mpulira nga ayogeranga mu musa tikimwanidde okufiira wano kati naye ndi musanyufu kubanga bangi benyambye ne balinnya mba kyajubireetinga nsanyuse ate bwenkaabamu bwe ŋŋamba isoke itiizoke kasita bangi balinnye omuntu n'ayima waggulu ku lusozi n'ampita erinnya n'agamukuye olusozi luno terutemwako kakumbi konna naye kwata akakumbi nkukkiriza olutemeko n'ankanyugira akakumbi nekakwata bwe nakwata akakumbi netandika okutemako nenninnya nga bwe ntema ŋŋenda nninnyawo mpaka bwe natuuka ku topu bwe natuukayo nalaba layini nga zisimbye amazima gennyini nga ziri layini bbiri naye ku layini ebbiri nga layini ennyimpi gyaliko abantu besijjukira muwendo naye okusinziira mu kupima kwe napima nga tebawera bantu 8 oba 10 ennyimpi ng'endala mpanvu nnyo to the extent yo atandikidde waleeyo ng'ate neeri wano kumpi ng'alanga waali weeva nga weeva walinaanye olusozi naye buli we yalanganga n'agamba bw'ati buli muntu yenna bw'oba weekakasa nga tewayonoona simba mweno layini ennyimpi naye bw'oba teweekakasa ng'omanyi wayonoona kijja kuba kibi nnyo okusanga mu layini eno kubanga mmwe be bagenda okusooka okukebera ho nali nsimbya mu nnyimpi
bwe yalanga nga mpulira ebibi ebyedda mpulira buli kintu kyonna kinkomeddewo nenvaamu nenzira mu mpanvu nga mulimu naba muwene nyimpi mbabuulira without bias bonna abalimu nga balokole ate nga basumba bokka be nalabako nkyabajjukira I know them by names naye buli bwe balanganga nempulira nga nze kiyinza okundeetera ebizibu nenzira mu mpanvu eyaboonoonyi bwe yasirikanga okulanga nenga naye nayonoona ki naye ebintu byonna nabyenenya nzizeeyo nenzunga nenzirayo mu nyimpi mba nsimbye mu nyimpi n'akomawo n'addamu n'alanga bwe yalanganga nempuliranga alina ebibi nentambula nenzira mweri kati nali mabega wa musumba wange naye kati ye teyatambulanga genda mweri naye buli bwe bayogeranga nga naye atawanyika lwe luganda kati oluliwo nga atyamu n'atambula n'akoma wakati n'atagisimbamu naye bwe basirisanga n'atereera mu layini ku ffenna abaali mu layini ng'ogyeko nze lwakuba bulamu bwange ndowooza bwe ntambuliramu bwe nalooteramu nze ntambuliramu alaali ebyange bwe ntambula ekinnemye kiba kinnemye kati bwe nawulira nze nga ngenda butereefu mweri naye nga ne bannange bonna bategana nga babanga abagenda ne badda nga buli walanga layini n'ekyamamu buli walanga ali mu maaso n'akyama n'avaayo so kino kye tukola ndi mu kutereeza layini tuli mu kutereeza layini nga tetunnatuuka ku ziri gutwale ng'omukisa olw'okubanga waliwo awaddeyo obudde okubaako byasoma ze approach ze tugenda okukozesa ezo nga mbawadde besisi kyekola I am anointed to do it era omulala baba bakusse naye nze bajja kunzita baba bakunzita nga maze okutereeza layini tugenda kuzitereeza musumba sebo tugende mu maaso kwata bayibuli erimu 5 bayibuli yegenda okubeera measuring read kyekitabo kya Katonda weewaawo tugambye ekitangaalo ekikuba ewala kyaka nnyo ewaka Bebulaniya tusooke Yuda emusatu Yuda agambye bw'ati soma Dear friends, although I was very eager to write to you about the salvation we share, I felt I had to write and urge you to contend for the faith that was once for all entrusted to the saints. Kyabaagala bwe nali nga nfuba okubawandiikira ebigambo by'obulokozi buno nabakuutira nnyo okulwanirira okuwakanira okufubira okweweerayo okukkiriza kwe mwaweebwa omulundi ogumu okukkiriza kwe baatu abaakutuwa omulundi gumu Pawulo agamba nabakuutira mulwanirire nnyo okukkiriza kwe mwaweebwa omulundi ogumu Yuda si Pawulo Yuda mu kitabo kya Yuda emu bw'atyo bw'ayogera n'atuwa n'ensonga n'agamba lwaki kubanga olunyiriro olwokuna for certain men whose condemnation was written about waliwo bannaffe abasajja kumeni mwe mulina olukujjukujju whose condemnation was written about abasaliriddwa omusango have secretly slipped in among you. Have secretly slipped in. They have sneaked. They have entered unknowingly. Where? Nga Bible bwegamba nti bonna we beebaka ne wabaawo abajja ne basigamu eŋŋano embi mu lusuku kati wali bagenda okuŋŋamba Yesu yagamba mbireke bikulire wamu nange siwawula ndabulabulabuza eŋŋano ennamu eno tugiyita last chance
era netujja babeerangako tetuguddewo pulogulaamu bwegenda kubabeerako tukiyita last chance, last opportunity ekulaga bikutwala mu geyeena biyinza okuba byakyama naye abasensera abasalirwa edda omusango nga bakola bati agambye they have slipped in secret to you. They are godless men who change the grace of our God into a license for immorality and deny Jesus Christ, our only sovereign and Lord. Wuliriza kino mbu waliwo bannaffe ne bakyamya ekisa kya Katonda, bakyamya ekisa kya Katonda bakikyusa ne bakifuula obukaba nga bagamba ne bw'oyenda ne bw'okola otya. Omwana ku makere yatugambako awo nti we are sealed, natuwa olunyiri mu Befeso tuli sealed. Ecupa eya soda oba bbiya gwe aliko siiru bwe bamusuula mu busa, bbiya ow'omunda oba soda ali munda mu cupa tayonooneka. Era n'agamba n'ogamba mwaboogera ku ina maanyi obulamu obw'omunda. Baddira ekisa ne bakifuula obukaba, era nga gaane bw'oweebaka n'omuntu toyina bw'obeera defiled, ne bw'oyenda ku bawala bameka, ne bw'okola ki tosobola kubeera defiled. Bo bwe batyo basomesa. Waliwo n'abalala era gurupu ng'egamba bweti tya once saved forever. Abo ekyo nakyo kika kyabo. Ne wabaawo gurupu egamba we were predestined ng'enkola y'ekisiraamu. Byonna buli kintu kyonna tye Katonda bwe yakitegeka, bw'aba yategeka nti ojja kwenda era oyenda, bw'aba yategeka nti ojja kubba era obba, era Mukama bw'aba yategeka nga gwe temujja kugenda mu ggulu era temugenda. Ekyo nno kikkirizibwamu Abapentekooti bangi n'abatakikkiriza nabo bakikkiriza. Even those who don't believe it accept it. How can that be possible? How can you believe and you accept? How can you accept and you don't believe? Jechiri Bannayuganda bonna, Abafirika bonna teri akkiriza nti yava muziki. Naye mu primary school zonna mu social studies bata zinjanthropus nga balaga omuntu bw'azzaala akula n'afuuka obuzike ne bamulaga mbu stages of revolution of man. They don't believe in revolution, but they teach revolution. Africans we are so confused and diffused. Tuliawo kati waliwo abatamanyi ye nga akkiriza buli kyasanze. Ebyo byonna bigenda tuyamba kutegeera. Bebulani y'essuula ey'okubiri layini esooka. Bebulani y'essuula eyakubiri olunyiri olusooka. Tuli mu kubawa oluvannyuma tutandike doctrine ku doctrine ku bibiri okolako kimu, hate or change. However, if you don't change, God will change you. Bebulaniya essuula yakubiri olunyiri olusooka agambye we must pay more careful attention therefore to what we have heard, so that we do not drift away. Therefore we must pay more careful attention. Katika more, you are blessed. This is a chance. We are going to add that more. Fetuza kuterako ka more.
we must pay more careful attention to what we have heard. So that to our salvation. Are you getting salvation? Yeah, okay. Damn. Can't do them. So we must pay more careful attention, therefore, to what we have heard, so that we do not drift away. So that we may not drift away. Akagambo drift. Drift away. Bwoba ofuga emmotoka ne weebakamu katini ogenda okutunula bwoti ng'owabye ng'oli mu kisaka. Drifting is easy. It is very easy to drift away. Okufaako ku kkubo kyagamba kyekiva kitugwanira ennyo okuwulira okussa omwoyo kw'ebyo bye twawulira okwegendereza ebyo bye twawulira sikulwa nga tuwaba ne tubivaako otyo. Okay, olwokubiri. For if the message spoken by angels was binding. For if the message spoken by the angels was binding. And every violation and disobedience received its just punishment. For every violence received its just punishment. There was no violence, no sin that went unpunished. Tewali kibi kyayitawo ne batakibonereza. Musumba wange dda yagambanga mpozi musabe nnyo Katonda mumusange nga yeerabidde byeyogera. Nti oba mumusange musabe mugambe tukukaddiya tukumalamu amaanyi mumusange nga yakaddiwa abe nga takyajjukira byeyogera agambe gwani nze gundi owawa owali Revival Church tebayonoona fesayonoona layira aga Katonda mugulu aga Katonda mugulu yitawo mpozi tusabe eggulu nga libe bwe lityo nga Katonda yeerabidde nga takyamanyi kyebayita justice ne injustice nga takyamanyi holiness ne Hollywood nga tebimubuzaabuza nga takyamanyi kyebayita holiness nga jjukira nga yagamba Hollywood muzanye firimu zammwe mpozi otherwise church we are so temporary. Twekitukola nga twefuula we are temporary. Mu kifo ky'okukola ebintu ebigenda tuyingiza mu eternal life, eternity. Musomba. Okay, njagadde okugatta olwokubiri n'olwokusatu. Agambye ngenda kuddamu olwokubiri lugambye for if the message spoken by angels was binding and every violation and disobedience received its just punishment, how shall we escape if we ignore such a great salvation? Oba biri eby'abamalayika bye baayogera ebyayogerwa bamalayika byaweebwa empeera ennene. Bwe tunaaba tutuuse eri mu doctrines nja kubuulira Pawulo byayita ebyayogerwa bamalayika. Ladies and gentlemen, allow me to declare this. Nobody has ever seen God. God has never spoken to anybody eye to eye, face to face. I'm talking to theologians. They are going to challenge. Yeah, they are going to bring bagenda kuleeta Musa. Musa nga yayogera ne Katonda maaso ku maaso. Ate Bayibuli egambye tewali n'omu tyotyo Katonda n'aba mulamu. Alaba Katonda maaso ku maaso. Nga Yakobo agambye ndabye Katonda maaso ku maaso ekifo n'akituuma Penueri. Ate Yesu n'agamba atya? Yesu n'agamba
tewali n'omu eyali alabye katonda wonna wonna naye alabye ku nze abaalabye kitange. Kakati Pawulo byayita eby'abamalayika, byayita abamalayika, era akiddiŋŋana mu Bebulaniya kebe essuula esooka layini okuva ku yokusatu lugamba nti edda Katonda yayogera naffe okuyita mu bamalayika ne bannabbi, naye kati takyayogera bw'atyo, naffe ayogera naffe kuyita mu mwana. Katonda mu Bayibuli yayogera emirundi 3. Ndi ku God the Father, the Ancient of Days, ku Trinity yayogera emirundi 3 mu Bayibuli. Egyo emirundi 3 in fact ngenda kugibawa tunatandika doctrine. Tewali okuva mu wadi ko Katonda talabikira nko muntu yenna, naye aweereddwa omukisa oyo ajja mu linnya lya Mukama. Yalabikira ani? Musa yalaba ani? Pawulo byonna byayise eby'abamalayika, ebyaweebwa bamalayika. Iyi musumba Bayibuli teyogera terabula ku bamalayika. Musumba sikwatawo wano ndi naawe odduke mu Kuva 23 Kuva 3 bamalayika byebayogera. Bono Pawulo byagambye ebyayogerwa bamalayika byaweebwa empeera, era tewali kyagenda nga tekibuli punished. 23 natuuse dda. Genda ku lunyiriri olwabiri, olunyiriri lwa 20. Bible egambye, see, I am sending an angel ahead of you to guard you. I am sending an angel ahead of you to guard you along the way and to bring you to the place I have prepared. Mukuba mwonna, God assigned a special angel to guide them, to lead them. Angel. Number 21. Pay attention to him and listen to what he says. Do not rebel against him. Pay attention to what this angel is going to say, to speak to you. Do not rebel against him. Don't rebel against him. He will not forgive your rebellion. Ono angel ayogeranga Katonda. You rebel and he strikes you. Nga teyaweza ku muntu. He has all the authority. He has the power. He was empowered to act unquestionably. There and then. Nga taliko order from above. Soma musumba. Since my name is in him. Since my name is in that angel. Omuntu Musa bwagamba yalaba Mukama, aba yalaba Mukama. Why? The name was put in him. Bamuwadde obuyinza obwa Katonda. Nga Musa bwe bwamuwa ne bamugamba oli Katonda eri Falaawo. Era abasamize ba Falaawo baatuuka ne bagamba eyo ngalo ya Katonda yennyini yerwana naawe. Okiwulira ekyo musumba? Weewaawo. Muwadde obuyinza bamumazeeyo malayika oyo. Malayika, if you listen carefully to what he says. If you listen carefully to what he says, nga Katonda agamba yagenda okwogera. And do all that I say. I will be an enemy to your enemies. N'abagambira nawo bwe munaamugondera ngenda kubeera mulabe w'abalabe bammwe. And will oppose those who oppose you. Era ngenda kuwakanya bonna ababawakanya. My angel will go ahead of you and bring you into the land of the Amorites, Hittites, Perizzites. So, nebolekera. People
Katonda mu Bayibuli nkugambye emirundi gye yakookera soko tusomere Yokaana mmeka? Yokaana 4 Yokaana ekisooka essula ya 1 layini ya 12. Yokaana ebbaluwa esooka essula ya 4 layini ya 12. essula ya 4 olunyiriri lwa 12. Tubaga musingi tugenda kwata doctrine ku doctrine tusokole abasumba singa sima chati na malala eno messages zonna tuzeetaaga tukyalye doctrine zonna neko bawulira noga ayina chachi waliwo yaŋŋamba ne ka chachi akatono ennyo kakulemye okukola ogwogaye nti gwogenda kutereeza chachi nga chachi akatono kakulemye okukola ne mugaa kyoyita chachi kyesinamanya musumba soma. Okay, 1 John chapter 4 verses 12. Bible egambye, no one has ever seen God. No one has ever seen God. But if we love one another, God lives in us, and his love is made. That is the Bible. No one has ever seen God. Bwoga Bible yekulemye. Kale ebyo bya Yokaana. Tusome 6 John Gospel. Yokaana enjiri essula ya 6 olunyiriri lwa 46. Okay. Nsumba natuuseewo dda. Enjiri ya Yokaana essula ya 6 esebo olunyiriri onsabe lwa 46. Lwogedde bwe luti. No one has seen the Father except the one who is from God. No one has seen the Father. Yesu yali yeyogerako nga ye tewali yali alabye ku kitange okujjako nze gwoba okyagamba nze kyekyamusa kiremeddeko nnyo nze nkiwulira nga ate ye yeetaaga okuyamba luluno tosooka kubuukabuuka eno ku lusente teriiko kubuukabuuka eddagala lye basunda n'osooka onywa so si kusooka n'onywa n'obuukabuuka tosundasunda mulwadde. instructions z'omusawo ziri nyeenya ddagala so bw'otagamba nti kasooka endinywe ndyoka enninyi mbuukebuuke banuke waggulu ku mutingwe nzireyo. Yesu yagambye no one. Omanyi musumba tulina challenge ebeera bweti omuntu awulira ekigambo omulundi ogusoose ne yeesika n'akambuwala n'anyiiga n'agattako bingi naye ne yeerabira nti gwe mulundi gwe ogusoose okukiwulira so aba akyogera aba yakiwulira dda n'akola lisaaki ku kyo. Musumba wanjise Yesu agambye atya? Yesu agambye tewali yali alabye kitange. Olunyiri twasomerwa na 6. No one has seen the Father except the one who is from God. Only he has seen the Father. Only, strictly in quotes, only him has seen the Father. Yakobo yamegana ne Katonda endowooza eyo yeri mu Busiraamu. Katonda abalokole bamupa ekigo bwetuuka ku lusedi nga baseka gwokkiriza Katonda waki tiwabalokole gwe bakuba ekigo kale ekula nga bagendayo awo Yakobo n'amegana ne Katonda n'amukuba ekigo n'amumenya embalakaso ne baseka takibir. Kati mwe mulina omwoyo omutukuvu, omwoyo atuyigiriza byonna, tetuyina kulowooza bwe tutyo nti kwata Katonda mukwate esaala zonna ze musabira mu bintu musabira mu bintu ebifu. Let me tell you, a wrong doctrine tesobola kuleeta revival. Tekisoboka. Wrong doctrine esobola okukyamusa ekibiina naye tesobola kukyusa bulamu. No wonder tulwana n'emize twerwanako naye tutoba n'ebintu nga obuwanguzi tebujja.
lwaki wrong doctrine medicine eddagala ekyamu teriwonya bulwadde obwo bwennyini nsonga teri yali alabye Katonda n'otutwala ewa Yakobo ne mbatwala ewa Yakobo bw'otuuka ewa Yakobo 3:24 So Jacob was left alone and a man wrestled with him till daybreak. He could not overpower him. He touched his socket of Jacob's hip, so his hip was wrenched as he wrestled with the man. He wrestled with the man. Then the man said, "Let me go, for it is day." Kati Yakobo bye yayogera. Mwetujja. Yakobo Jacob said, "Please please tell me your name." But he replied, "Why do you ask my name?" Then he blessed him there. So the place Peniel, saying, "It is because I saw God face to face, and yet my life was spared." Yes, sir. Asatu esula ya 32 olunyirwa 30. Ekitabo tuli mu kyalubereberye Genesis 32:30. Yakobo tindabye Katonda nesifa kati teri yali alabye Katonda era temuli mulaba imba chocho ka statement yo kaje twakwogera musingi obulimba bungi obuba buyise Mukama yasisinkana Mukama nalabako Katonda waliwo omusumba yagamba nalaba Katonda maaso ku maaso obuliga bwobonabona ne bugamba bannange ne bukutama igwe ekyo tekiriyo kakati tubadde ku kigambo enjiriri nyingi ezigamba tewali alaba Katonda ne Yokaana essula esooka layini eya 18 egamba teri yali alabye Katonda. Matayo Matayo 3:17 ezo kulaba tewali yali alabye Katonda. Kati Katonda okwogera kwe kubanga abantu bonna bakutte ensi baliyimbiddeawo abantu tewali aliyo gy'ayogeredde naye ogenda okulaba empisa z'ono Katonda bwe yayogedde naye empisa ze ng'amazima gennyini n'omuzimu teguyinza kwogera naye he does not qualify kubanga abantu bakola ebibi sitaani byataakola nako. Nze nkubuulira mulimu abantu nga muli bakulembeze naye nga sitaani akusinga obutukuvu. Sitaani tabeera babiri. Sitaani talepinga ako muntu yenna mu office nga gwa mulepinga. Nota noyimba sitaani asadde nnyo talina akatebe watuula n'amala buli akatebe gwoba otuula wakati bakutuuza mukundi mu fulampeni ya butto. Lwaki musumba Katonda tayogeranga yayogera emirundi esatu gyokka mu Bayibuli yayogera esatu. Enjiri nezigikootinga enjiri 4 nezikootinga emirundi Katonda gyayogedde. Matayo n'akootinga, Marko n'akootinga, Luka n'akootinga ne Yokaana n'akootinga ku mirundi Katonda gyayogedde. Yayogera God the Father gwe tuyita the ancient of days gwe bamuyita. I'm talking about the God who is always viewed as sitting, the sitting God. Talabikangako ng'ayimiridde awantu wonna. Neku
abantu ko beesibako ku kya Isaaya. Beesiba ku kya Isaaya. Isaaya 6. Katonda n'atuula mu yeekaalu. Otyo bwe yatuula n'akwata eryanda n'alisa ku mwa gya Uganda. Manya gya Isaaya. Nga Katonda yalikwata. Buli omu kyalemerako. Naye ekyo ndikikunyonyola olulala. Olwaki? Oli yagamba olw'abakerubi. Naye ndisooka kukuwa lunyiriri nti akuuma erinnya lye ali protectinga erinnya lye balikuuma. Kakati ekyo kiri bakirala tujja kigendako olulala kye beekwasa ekya Isaaya, kubanga oba okontanye n'ennyiriri nnyingi ajjusa eggulu n'ensi. Nnyumba ki gye muli nzimbira? Ensi ke katebe k'ebigere byange. Musumba, Katonda yakwogera emirundi emeka? 3. The Ancient of Days gwe twogerako. Bayibuli bw'eba emwogerako obutamutabula. Danieli ye yasinga omuyita, yamuyita emirundi 3. Yamuyita Ancient of Days. Omukadde w'ennaku ennyingi. Era ye bwe baba mwogerako n'endaba oyo omukadde ow'ennaku ennyingi talabikangako mu Bayibuli wonna nga tatudde. Yokaana n'amwogera mu kubikkulirwa. Mu Yokaana 5. Mu kubikkulirwa. Manya mu kubikkulirwa essula ey'okutaano. Yali atudde ku ntebe. Ng'akutte mu mukono gwe mulimu ekitabo. Ng'atudde. Nga banoonya ayinza okujja ekitabo ekyo mu mukono gwe. Okutoolamu ekitabo. N'okugwanira obugwandiza okutoolamu. Bwabulayo atoolamu. Naye kati n'olaba leero akavuyo, leero wali abakazi oba mwabakinamu. Ogwanira okutoolamu wabulayo wadde agwanira okutoolamu. Naye olina akulimba mbu yekka yatoolamu mu ngalo za Katonda yalina okutoolamu. Tewali n'omu agwanira kutoolamu okuggyako Kristo. Era yekka ye yagwanira okutoola ekintu kyonna. Naye mbeera eno Musumba ntoolerayo. Musumba Sakina ntoolerayo. Eri Katonda. Ntoolerayo eri Katonda. Mukono gwa Mukama. Mukono gwa Katonda. Waliwo be mukono gwa Mukama. Bamanya amangi. Yayogera emirundi 3. Tugamba oyo okwogera n'eddoboozi lye. Kino kijjawo ebintu bino byonna abasumba byonna bye babagamba oba bye babagamba oba bannabbi Katonda bwe yayogera munepulirawo omuzindaalo. Naye abasajja abagezi bali mu Uganda n'ayogera n'erinjaga mukuye kakati. Siye not God the Father. Kyokka ate sitayiro yakyuka gyayogera naffe mu Babulani y'emu. Naye osomayo kubanga tuli kuba doctrine ba bwino. Yayogera 3 ngenda gikuwa nkulage ne Babulani y'emu. Tusima musingi doctrine tuzibasomedde ze tugenda okwogerako. Musumba. Bayibuli egambye. Babulani y'emu olunyiri olusooka. Tandikirawo osome. In the past God spoke to our forefathers through the prophets at many times and in various ways. But in these last days he has spoken to us by his Son. Ayogera naffe kuyita mu mwana. Whom he appointed heir of all things, and through whom he made the universe. Ayogera naffe kuyita mu mwana yekka. Era omuntu bw'akubuuzanga ekibuuzo oba tulina bamalayika, lwaki malayika tayogera? Tayinza kwogera kujjako omwana nga yamuinfluences namupa meeting okwogera. Ate omwana omupa meeting nga wano wakonye kubanga twamuyingiza nga twetaaga munywegera
tujina omwoyo omutukuvu era wa mwana. Omwoyo omutukuvu, omwoyo omutukuvu Kristo agamba gwe ndituma. Tagenda kwogera bibye naye agenda kwogera ng'ajja ku byange. Omwoyo omutukuvu ayogera byayogera tabijja ku Katonda Ancient of Days, abijja ku mwana. Ate omwana abijja ku kitaawe. Katunulira induction of communication. Kristo agambye omwoyo ajja talyogera bibye, otyo agenda kujja ku byange ababuulire taata Kristo byayagala okwogera. Omwoyo yabyogera. Omwoyo bwabyogera Kristo yaba ayogedde bwayagala. Ate Kristo naye tayogera bibye, agamba sinze naye kitange bye yantuma, bye wampa okubawa mbibawadde. Eri mu Yokaana 17 ne bw'otagendayo okuva ku lunyiriro olwokusatu agamba this is life eternal. Buno bwe bulamu obutaggwaawo okukkiriza gwe Katonda omuwa amazima ne Kristo Yesu gwe watuma. Kitange nkwegayiridde onzizeeyo mu kitiibwa kiri kye nali nakyo. Abantu be wampa mbakuumye mu linnya lyo, mbabuulidde byonna bye waŋŋamba okubabuulira, mbibawadde. Tewali n'omwabuze okuggyako omwana w'okubula. Si bansi nga nze bwe siri wansi. N'ayogera Yokaana 17. Nsumba tugenze ku kwogera kwe. Kati yayogera emirundi 3 mu Bayibuli. Ate nga only pertaining his son. God has no business with anybody. His business is with his son. I repeat, God has no business with any human beings. Any natural man. God has no business with any one of you. No business with pastors, no business with apostles, nothing. God has no business. His business is with his son. Kati fe tufunira ku his son. Kati shofola bakwogera kwe yayogera pertaining his son only. Yokaana 12:28. Yokaana 12 olw'abirimu Yokaana 12:28 yayogera esatu kyenkuwa. 12:28 Bible egambye Father glorify your name. Yesu awo yasaba Father glorify your name. Then a voice came from heaven. I have glorified it and will glorify it again. I have glorified it and I will glorify it again. The crowd that was there and heard it said it had thundered. Never wulira bagamba it had thundered. Wulira Ancient of Days. Mwe baganya okulya ku ddoboozi lye. Ekyo nno ekigambo nti ng'ayogedde n'ebeera thunder. Kyakalabika emirundi 2 mu Bibuli. Bwe bagenda ku lusozi Sinai. He thundered. Gwe kasita omupiika yogera. Mukama yogerako nange yogera gwe kennyini saagala Yesu. Abayogera saagala mwoyo y'abayogera nange. Mukama gw'oba oyogera nze ndi musaana w'amaliridde. He will thunder. That is how he speaks. Why? God cannot decrease his stature. But instead of decreasing himself, such that his voice can fit. Kaya musumba sakina ya ine dobozi. Era mzee muyaga kwa omuzinda otewebaka. Dobozi lye ly'amaanyi. Ne bw'amugamba akoogera mu dobozi lye. Bamusumba mukoye. Era oliwulira nga lyo. Nyina mutabani wange amwagala ennyo asaba katinga ye. Naye, this is the issue. God cannot decrease. God does not diminish. How does he? Yes, come where see. Nasigala n'ekitiibwa kye n'obwa Katonda we. Naga you go, my son. Read my heart and tell them. Yes, asobola oddiwulira.
bano bawulirako kko ne bawulira laddu ne bagamba igulu libwatuse. Matayo 17:5 17 olunyiriri lwa 5 tutuuse olugamba while he was still speaking a bright cloud enveloped them and a voice from the cloud said this is my son whom I love with him I'm well pleased. Yayogera temuli mu third person. This is my voice. No, that is my son. Yekaya ita Yesu mwana we. Tewala wasobola muyita mwana we. Era okujja kona uli ajuzi musumba akuta omuzinda l'omusumba ngagamba mukama tuma omulenzi wa Katonda omulenzi ng'ayita Kristo omulenzi. Nentunulira bayayi gwayita Yesu omulenzi olw'okuba ne Katonda omulenzi wange. Okay. 3:16-17 Matayo 3:16-17 Bible egambye as soon as Jesus was baptized otyo he went up out of the water. otyo At that moment heavens was opened and he saw the Spirit of God descending like a dove and lightening on him. And a voice from heaven said, voice. Wulira kati wano tebatubulidde thunder. Lightning comes. Lwakuba light is the speed of light. Light is faster than. Yabayamba baleme kudduka ku batirizo. And a voice from heaven said, this is my son. This is my son. Whom I love. With him I'm well pleased. With whom I'm well pleased. Mumuwulire oye mwana wange gwe njagala ennyo. Abo bokka bwe yayogerera. Wali yali amugamba nakugulumiza. Awala n'amugamba nkuwulira. Wawo n'amugamba oye mwana wange gwe njagala ennyo. Mumuwulire. Gye mirundi gye yakwogerako. Naye Pentecostalism mususiza mukama yangambye mukama nangamba mukazi gwe mukama yangambye oyina emitwalo 3 mukama yangambye mukama atayogera ku mpisa zammwe si mukama atayogera ku mpisa zo mukama atakulenyaako ng'oyenze si mukama kaba alaba nsimbi zokka mukama oyo abalaga emizimu gyokka. Check yourselves. Mwechekinga buli omu weekebere. We have angels. We have all it takes okubeera omugole wa Kristo. Si ye mumukebere. Kebere eddoboozi lyayogera naawe mujjukire ne Nabbi Muhammadi naye eddoboozi lyayogera naye. Mujjukire ne Mutulaku ng'alina amaloboozi gawulira. Buli omu abaako kye yawulira. Naye kisaana discernment okwekebera ennyo n'okwekenneenya ennyo. Katonda takontana na kigambo kye bassebo ne bannyabo. Takontana na kigambo kye. Olw'obudde obudduse enkya tugenda kutandikira wano. Naye njagala gamba ati ne mu Bapentekooti ngenda kuyita abalokoka. Nze ndudde ng'abagamba obudde bujja kutuuka nga tukola crusade ku kanisa z'abalokole nga twatuza abalokole okulokoka. People are crying. Abantu bababbye. Ono asaba sente kuzisabira. Ono waliwo yasaba miliyoni 10 azigenze kuza hajati. Nazitwala bazisabire. Bwe bazisabira ne bazisabira ennaku ne sigenda ennaku. Hajati ayisawo omwezi adda.
omusumba ne yekweka. Omusumba bwe yekweka aja kyagenda ku police. Bakwata omusumba bamututte mu kooti nga tewali evidence. Mbwate nazireeta kiro ate nenzimuwa mbwate naziteekana mu kasonda. Bannange Kajuyo aja titalirokoka miliyoni 10. Abaana betomanyikeyo si gy'oba otaddewo. Kyetuvudde tugamba tugenda kukwata ku bintu bingi bassebo ne bannyabo. Tugenda kwogera ku marriage and divorce. Tugenda kwogera ku biweebwayo. Abantu mubasabe ebiweebwayo eby'endagaano enkadde ebitakola ebitakyaliwo ne mubalemerako. Obubbo ne bubeera mu kanisa nga businga n'abakristaayo obungi. Kyekiseera abooluganda tutereze doctrine. Abasumba Mukama yagamba yagenda obbagabirira, yagenda obbalabirira. Nze njagala kigezaako practically. Era bannange munyambanga musumba Sakira. Bwe mbanga mpubwa nga nsaba ssente. Onyambanga bwe tumalanga oŋŋamba wekuume ekigambo kyo. Nze njagala kugezesa Katonda akkiriza mugezesa. Njagala mugezesa ate mulabye nga sina gwensabye. Sina kaabe airtime ono gwe tukozesa MPs GBs biki. Nze tubeebazaako bwebaza. Simple. Ababa kirowoozezza. Tetuyinza kubagamba nsindikira. Ne wabaawo agency ate tujja kimaliriza nja kulya looni zange nze ntuukiriza kino. Mulindaba mulitulaba mu ggulu nga twambadde ogukoye ogambe ejjamu ogukoye ogugwa Miracle Center nga nkuyitako n'oguntu ogaine bannanga akasajja ako keepaaka mu nsina wano kalumbye gwerindako tuyira kye tukolerera. So mikwano gyaffe lwaki ebigambo bino tubibabuulira tubagamba mikwano waliyo olunaku lw'omusango mbabuulira. Bino byonna empaka zijja kuggwa mu kibuga. Ne bw'okyusa ebintu by'ekkanisa yonna ne bifuuka bibyo era tebiba bibyo. Naffe wano we tuli tewaali waffe. Wano wendika mbabuulire ffe wa information. Ndi wano sigenda na kwogerawo abasiraamu bannoonya. Wano wendi taata w'omuntu omu ye yagulawo yiika 10 mu kibuga wano wakati. Naye bwe yagulawo ngwakolerera abazzukulu ne batundawo. Abazzukulu be batuguzaako wano yiika namba. Babakolera babeere bulungi ate tebali bulungi. Sebyo byonna ebintu bye mutaddeko omutima ennyo bassebo ne bannyabo byonna byolekedde okusaanawo. Bayibuli egamba obugagga buyina ebiwaawaatiro. Wealth flies. Obugagga bwefunira ebiwaawaatiro byabwo ne bubuuka. Bayibuli egamba omusajja waliwo yakuŋŋaanya obugagga Katonda bwe yamusinkana yamugamba atya musumba yamugamba atya okyabijjukira eyakuŋŋaanya obugagga yamubuuza nti musirusiru gwe. Nze neewuunya eyatugaana okuyita omusiru ono yali tavuma muvume yali musiru. N'amugamba musirusiru gwe. Obulamu bw'omanyi ki nti busobola okugibwako. Bino byoterese oyina kakikya. People are starving. You have all the money. People are starving. Esinenseka byemmere biri kintu kyonna wetuumako buli bugagga bwonna. Bayibuli weegambira naye musiru gwe. Sinze nkyogedde nange nsoma Lunyiriri. Obulamu bw'omanyi otya nga bugenda kugibwako ekiro kya leero. Buli omuwaali si gwe wagulawo. Buli omuwaali waliwo eyaliwo omulala. Muteganira bwerere byonna butaliimu bwa butaliimu. Kuteganira mpewo tukungula bbanga. Omuntu kyava bwe tuba tufa tugenda bwerere nga bwe twajja. We are not the final consumers of everything that we eat. Of anything actually, can say any, not every. Zungulu ekiboga.
gyenzaalibwa mu nsonyiwe nkubuulira we are not the final consumers of anything whatever we eat. Even if you eat chicken, after eating it you wait for some few minutes, you will take it to the final consumers. Wait for 30 minutes. Abamu mwanguwa n'okwanguwa wennyini, abamu muba mukyalya n'otwalayo. Nze nkubuulira waliwo ba final consumers bali eyo wansi, abo betuyita magotisi. Abo ba final consumers ab'ebintu byonna bye mulya ebibamalawo, ebibamalamu amaanyi, ebibajula nga bibasaba nammwe, ebibatulugunyisa, ebiwamba amakanisa ga Mukama waffe Yesu, ebibawambisa ebyo n'olaba buli omu ng'afuba, buli omu afuba okuleeta omwana we yaba abeera nga yaddako ebintu ekkanisa eyo yamumenya nnyo. You don't know what you are doing. You don't know. Obudde bujja kukya. Obudde bujja kukya. Tetukolima naye tutereeza. Bw'oba wakutereeza it is not too late. Era bw'obeera eyo mulokole ng'oyagala kulokoka, mulokole ddamu ebigambo bino wamu nange. Gamba nti ayi Yesu, watugamba nti oyagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka okutegeerera ddala amazima. Nali nalokoka naye kati ntuuse okutegeerera ddala amazima. Kyenva nsaba ondokolere ddala, ndokokedde ddala. Mpa omwoyo w'omutukuvu anuŋŋamye, onyweze amannya gange mu kitabo ky'obulamu. Weebale Yesu, ndokose. Buli mulokole yenna alokose osobola okufuna guide akugayidinge, oba oyongera okumanya, oba oyongera okusoma ennyo Bayibuli. Omusumba oba gwolokose teeka classes mu church, abantu basomesebwe n'ebiwandiiko obijjeyo bisomere church. Ogambe bino by'ebiwandiiko ebyekkanisa bibadde mu mannya gange mbitadde mugammwe. Ekitiibwa kidde eri Mukama. God bless you so much. Tusigadde ndi musumba Mukuye Gerald ne Pasteri Sakira Ronald era Pastor Sakira kabafundikire. Yeah, twagadde nnyo okwebaza mikwano gyaffe mwenna, naddala abazzenga mutwegattako nga mwegatta ku crusades zino, mwegatta ku services ez'enjawulo ze tugenda tubeera nazo. Tulinamu ba top fans abamazeewo ebbanga, tulinawo abapya abaakatwegattako. Mukama abatuweere nnyo nnyini ddala omukisa. If you don't mind, I may just mention your names. May God bless you. People like Muyinza Jonah, Harriet, Viola, Jonathan, Teopista, Chris, Ndagiri, Kose, Jane, abonno bapya bakwegatta. New top fans. Tulinamu top fans, top sharers and sharers. Okay. So our new top fans, then by old top fans. People like Luthi, Vincent, Luthi, Vincent, Kose, Peace, Sharifa, Joanita, Favor Esther, then Caroline. May God richly bless you. And people that have been commenting and sharing. Mukama abatuweere nnyo nnyini ddala omukisa. Yongere okubeera nga tugabana. Jackson yabadde agamba ki? Jackson had cited 32-22. I think Naga it is sorted. Okay. It was sorted. Our network has been very poor. Is it true? Yeah. Okay. And then someone else was complaining about the funa voice. So byonna wow. Tukyali mu mikono gya tugenda kitereeza bulungi. Ekya tugenda kozesa wifi 2 nga simu esobola okutuninga.
kamera yaffe ng'esobola okutika ebadde ngiyiseera simu by faith ngiyita kamera esobola okutyoninga nolwekyo tujja kukozesa wifi 2 ne data tube nga tusobola okukwasa obulungi. God bless you. Mikwano mukama bawenyonyere ddala omukisa. Then tomorrow we said we are giving up program. A new program mugenda gisoma naye waliwo abatajja kusobola gisoma. Singa mubayisizaamu ne balaba program those people are many. Okay. Wakiri tubanye essaawa ezeeno program yo yokka endala ne bagisoma endala tujja giteekako ku mukutu. Naye nga tugenda kukwata ku buli kintu kyonna in depth. Okay. So Monday to Friday weekends za waliwo yakawandise bulungi awo weekends za Mama Divine Mukuye ne omubeererevu. So family abaana all those accountability tugenda jiwa ku myoyo gyokka gye tuwangula musumba naye n'aba abaana waka individual yonna giwetaga accountability. So nolwekyo yensonga lwaki we are moving Monday to Friday buli kumakya saawa 12:30 paka saawa 1 we have dakiika 30 tubeera n'okusaba okutandika olunaku ku page eyitibwa tebannagenda soko babulire eyaabwe tubasinkana sambeka. Okay, eyabano ejja kubeera ya ssaawa abajja ku crusade ejja kubeera ya ssaawa 3 paka ssaawa 4 ez'ekiro. Tugenda kussaako obudde wansi obanga abapentekooti beebaka mangu oba baba bagenze mu kusaba they have a zeal without knowledge. Kakati tugenda kussaako wansi osooka ofune knowledge ogende mu kusaba wali olweggulo kati etandika mmeka 3 ku 4 ssaawa 3 mpaka ssaawa 4 eno crusade wegenda okubeererawo. Inform others. Then abali mu class kubanga era abasinga wano bali mu class abo tujja baweereza program. Okay. Fine. Okay, thank you. We still love you.